Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Wenina namufuna nga kiraba newe kuba kukoba era tukuba babiri Oji yange chibebe mulisa Newe ziba yala kazi tulume babiri Say a superman, I need a superwoman Baby you're a super superwoman In a romance nange ino kanjilete Baby mokwano gongo twale Say a superman, I need a superwoman Baby you're a super superwoman In a romance nange ino kanjilete Baby mokwano gongo twale Nkulio, newe wakufuma Nkulio, newe wakujerega Nkulio, newe wazalawa Nkulio, tota kawaida Nkulio, nebeba kufuma Ninga reception, yabadde nnungi ddala Nga bulichola bichigenda maso, chabadde ddala Nga chapei Bade basanyufu, ne mukuyingira Era nyumura kasera kawe Mitu inje bigenda maso ku reception Nga mwemuline speeches Okuva eri abako Abinganda, nabimikwano Okuweranga Baba we bigambe bibira binaba yambako mu makaga awe Baby I'm a kwana go gutwale They say a superman I need a superwoman Baby you're a super superwoman In a romance nange ino kanjelete Baby I'm a kwana go gutwale Nkulio newe bakuvuma Nkulio newe bakujerega Nkulio newe bazalawa Nkulio tota kawaida Nkulio Nebe bakuvuma Nkulio Nebe bakujerega Nkulio Nebe bazalawa Nkulio Tota kawaida Nkulio Wali wole nkulabana Oh, yeah.
Chamaka, kwebaze kirabo eky'omukwano, kwebaze kirabo ekya Patricia ne Robert. Tinga bayingidde mu bufumbo obutukuvu tongera okusaba ye Mukama obakuume, obawe okwagala mu maka gaabwe n'abaana be banaazaala bulijjo balabirire bulungi mu kwagala ne mu mukwano. Kati ayi Mukama nga tuli wano tukusaba byonna ebinaakolebwa wano, bikuweesa ettendo n'ekitiibwa, ne byonna bye tunaagabanako osobole okutuwa amaanyi ogw'okwongera okukola ebirungi byonna by'oyagala. Dewina tubisabye atuyita mu Kristo kama afe. Amina. Baby I'm a kwana go gutwale. They say a superman, I need a superwoman. Baby you're a super superwoman. In a romance nange ino kanjelata hey. Baby I'm a kwana go gutwale. Kulio, newe bakuvuma. Kulio, newe bakujerega. Kulio, newe bazalawa. Kulio. Patricia. Njagala okimanye nti abakyala bonna bonna mu bulamu buno ekibatta gw'okifunye ye eri omukyala gw'osanga ngaola okusabasaba nti nzire bwenfuna omusajja n'ampasayo olunaku olu nembaayo it is okay naye nga bamuwasizaako nga bamuwasizaako kale mama ye bibonyabonya nerema kakati olaba kubanga kibaluma n'abeerawo nagamba bulamu n'amala kukaddiwo lina ali okampaawo era eriyo n'abakyala abatudde wano ngaafumbye emyaka ng'abiri ng'omusajja tayogeranga ku mbaga kyaliko yakimanyi walinga amusula era mama mutudde mwami na mukyala omusajja tayogeranga ku mbaga nga mutudde wamu mukyuse ebifo kuba mujja kulwana abakyala bangi balina empeta ku ngalo zaabwe naye nga batembeyi be baazi bateekako namugamba kangira nengumya naye eno yiyo ye Robert njagala ojjukira olunaku lwebajja n'ogamba omuwala oyo nti I truly love you kubanga mmanyi wagwana mu luzungu ennaku zino bw'okwana omwana mu luganda lowooza osaaga nze mbagamba n'ebisoko byange bino byeteeka mu mawulire waleyongezeza tawulira mpulira ne mugamba mune nkwagala nnyo nkwagala nga wava erinnyo agasambali get serious naawe ngamba mu luzungu mpagala nga I truly love you nagala awawawa nakwakahaga n'olwekyo njagala ojjukira olunaku lwebagamba nti I truly love you kitaba naawe erya na fast dance for me, follow my lead. I want a one way, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. What's your mind? What's your mind? Calling your phone at any time. What's your mind? What's your mind? So tell us what's in my number. What are you doing? What are you doing? Nakola kati nkugambe kishe tonalaba tatagende ku polisi ne paba ezako kwesonyiwa akasimu ne kalinda nekowa wanolumu wabudde bwewumba netunula kusawa nepunga geno ne banobo bayomba tukulinda tulyenga tenawola naye oberayo yonna gyoli mukwano Manye, tebe bizimbe menaje watalira
bira bya bandi ngate ne banyini byo banji nganolusi baba banja bya banji bibi simpe bya balodi munya yakala yapangisa ebyo bya banji okokwe kuba ne ziroti munya yakala ne yebaka bya banji ngane iyo chireka wano erina mugeti topa bantu wadde obudde butano kayo abagenyi bafu abakulu mwe abensuso Robert Patricia abagenyi bafu abakulu mwena mwena abali wano owenja ulo yejaja fekaira gajole kubanga omwana ono zambali abadde amwogerako amwogeddeko nga abeererawo mmengo balina enjuga gye boogera mbu atubeererawo nga mmengo abo si ba mmengo abo be bazaala Buganda yonna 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 era bwe tumulabanga waali tusaakaanye nnyo sebo jajjange gajole abalangira bakama bange n'abambejja mwenna abakongozzi nammwe abasajja n'abazaana ba Kabaka Muwenda Mutebi abaana abo bazanyizanye wano nga boogera twabadde bajja batengejja wali mu buyinza bwa Mukasa bambi abangi ne batamanya lwaki abali wano muzukulu wange Katumba n'omukyala abagenyi mwenna mu biti byammwe eby'enjawulo nsanyusa okubalaba ebigambo byange tebigenda kubeera bingi kuba omulimu gwange okusinga gwa kwebaza nanda kusookera ddala kumukwaya webale kwetegereza nalinda ndowooza olimu endali naye weetegereza mulimu okwetegereza ne bagamba oyo mumbejja naye nga waakwogerera naye olonze bulungi ye emyaka etaano ye emyaka kumi ye emyaka abiri ye mu bufumbo obutukuvu nga muwanika mubala gye mulina ne gyengattako ye emyaka asatu mu bufumbo obutukuvu ye emyaka ana mu bufumbo obutukuvu amin Patricio naba mulamu ng'oseka busesi ye emyaka ataano mu bufumbo obutukuvu ye nga temunnafa ye Patricio natonga unaabaawo ye Katonda awulira ye emyaka nkaaga mu bufumbo obutukuvu ye emyaka kinaana mu bufumbo obutukuvu Bebacho, basaze cake y'omulembe ddala. Omugole omukyala n'akyusa n'adda ne mu changing dress. Twayongeddeni kufuna tufuna okwogera okuva eri abagole bombi era bambi tubagaliza birungi byereere kuliyo newe bakuvuma kuliyo newe bakujerega kuliyo newe bazalaba kuliyo badde lunaku lulungi era mukama w'amaanyi nzirako okwebaza muzukulu wange Reverend Father Pius Male atuuse yabadde ngambe tajja kujja naye kambi tyogifunye amalungi ab'enkoko mwanzalirwa omuntu anjagala byenjagala
njagala kuddako kwebaza omwami wange sagala musembyayo kubanga he has always been my first priority. Are you serious? Serious speaking. Sagala kwebaza kutuukiriza olunaku luno kuba sigwe muntu alimba. Sagala kwebaza kutukuza bufumbo kuba naawe obadde okyagala. Naye njagala okwebaza weebala okumpa ekitiibwa ekinsobosesezza nange okuwa bazadde bange ekitiibwa. Bataata, bamaama, banyinaze, abako abagenda ku saidi yaffe, sibyenje byonna, n'ekyokka n'ensi ya ku saidi eno, taata Saro, sibyenje byonna. Ne mama, fasa, sisa pera ina kwe kusoko kujia uo, kwa tuwa nini zinegambi watuwa, yeso wa tule wano. Ne baza, bakama baba, my love, mwebale, kubanga kukwala kana iwa noche. Mkasira kano mkwanu katisha agenda maso ne award winning People's Choice Award winning company Hillwater. Katigende tulabe echa sinzo tusanyusa komikolo jafe mkwagala nyo. Mkwagala nyo kukenda nime mikolo wane mbapule mezo kwa nobute. Mjima neze mnya kuwe koreshi. Abantu towe baliwa nobatu debakali de. Kakati, wane neze sende etekesi. Wazewe etekesi. Wane nase. Namutegeetegeetegeete na ulinango bulwadde bulumanya abantu atoli kafudde ejobadde ensaza bamutadde kama chupa kyafudde ki kasokole kenja kubulira kati mizije ya chupa banye nase bwana walwala bamwe chupa chupa ogirese omutake ku chupa eyo je yagala bateke ku mwanyo banye jimuteeka ko ngalwadde atenga lwachi ne bajimuteeka ko kakati nyakwe wale nyesi yo mungumba. Olwogenda kulu okyokwe wala omuntu okulumu ensiri. Ensi nene banda. Nene nnyo okusigeza. Ensi nnyo okubateke n'ekusekerera okusekerera. Ng'ensi yo gikubyeteke. Ensi. N'ekusekerera okusekerera. Naye kali mugulira akatimba. Ke kaliwa. Ata kosuwa mukatimba. Ako ke katimba k'ensiri k'olese. Ata kosuwa mukatimba. Mutabani nawe ate totulekese. Akati we badde eyo. Ne ngamba ye muko. Wanali ennyama n'emugezza. Kogwe. Bajja musekulya ebinyeebwa. Omuko. Ape wanonga achitekele dedala njebinye wa chimu kakatako. Atasi natenta muu ebe lirashi. Na yoji lese. Mwanyo kongo musibi lidentanda. Ajaku nilanga wasokura watekusa. Ensiri wezi njaka timba. Nechupa muteke mchupe neneko. Abasajja betaka kuteka mchupa. Program wetu bwede mkwano webale nyo okubera ngo tulaba buli ra Sunday sawa zibera 10 ne mpaka emu atina nyo tulaba ku repeat ya fe ebera buli ra Monday sawa nya mpaka mkaga amanya bampita omusubuzi wa China Sharita Maziba wambu erange shete ekino nyamba ziba City Bridals alika mukamu Plaza Entry Road eduka namba GF34 opangisa gauni emu nakwira ko mezdresses za werere ne gambe ngato nzija akato sales center era kansi ubire nti mkwano tewera bila ti wano kumala kai ecology obokolera reception yo eyembaga noja noli akuchenyanja no umula kone honeymoon atira bobera ngoli no mukolo ngoyo mukolo gono yagala gwejjako tugukwasaganyize gode wako uumule Sharita's Bridal World yoka yoka mu Uganda ichikola. It's the number one bridal supermarket. It's the only bridal supermarket. Delta TV ebera wonyo ne gamba webale nyo webalire dana wayagala kamasaja kabulijo yagala okusala enviri jangu mukwano ku Sharita's Bridal World Nkuruma Road wakoma ezime bachiita Sal Complex amazo ina kubera ngo nywaga Hillwater mpita Sharita Mazima wambu omusubuzi we China nkwagala nyo bera ngongobelera ku Facebook Sharita's Bridal World ne Sharita Mazima wambu atakumira mpera mukwano akunkumire tukulindirido kubera nga tukulagira omukwano logo mufulu swingi bye bye obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nze sebaka nyabo zikiri